Empalana wakati w'omubaka w'e Nakifuma mu Parliament Engineer Robert Kafeero Ssekitoleko n'omugaga w'e Mukono ne Kampala Wilson Mukiibi Muzanganda zisajjuse bino okusajjuka kiddidira Mika Kawombe yavuganya ku bubaka w'e Nakifuma mu kulonda okuwedde okusooka okumutwala mu kkooti ejjinja nga mulanga batabyanda buyigirize kyokka omusango Kafeero n'agwangula ate nga yamaze nakujulira mu kkooti enkulu. Omusajja omwawe bamuyita Kawombe wayagala mumumanye kati yeri Kafeero Ssekitoleko naye mumumanye. Kakati abo abatusuuza ssente ezo mbasaba mubakyawe. Kafeero agamba nti Kawombe yamulemeddeko nga ayagala kumukolerako linnya nga naye amuli amabega ye musuubuzi Muzanganda nga yamusaamu ssente. Kuba omusajja oyo talina wadde 10. Talina wadde 10 amussaamu ssente. Bamuyita Muzanganda Mukiibi Wilson waawo wa Nakifuma Cressex. Ogera bino abadde ku Gwambole Nabale mu nsaza y'e Nakifuma mu disitulikiti y'e Mukono ku kabaga ke yategese nga balonzi bamuyozayoza okuyitamu. Kuba bagamba eyo omusajja oyo simanyi namuteekamu ssente nnyingi. Ebyo byapa tanteekangamu yampa obukadde 2.5 nabuuza Musoke bw'akuzzaayo oba atuwadde buwe. Musoke yaŋŋamba akuwadde buwe si bw'akuzzaayo. Nga kojjaawe kubanga abamuzaala bankima ate n'ezo bw'aba azaagala z'omukubisaamu emirundi 2 n'ezimuwa nezikola amagoba. Kakati bw'anyiiga ennyo n'ayagala okuleeta mutabani we yeesimbewo agenda okupimapimamu nga kiro tezikola ki teziwera n'anoonyayo muganzi we. Ategeeza nti baali bakinywe ne Muzanganda n'amusaba ateese amanye ekyasoba ng'embeera tenasajjuka nnyo. Amulabudde nti ye munnabyabufuzi so si musuubuzi nga mmanyiko bingi nga singa nayibotola bikyayinza okumuleka wabi. Naye bw'anaagezaako okulemesa nja kubabulira ekyatunyiiza. Agannyabo bwe muli kimanya tajja kuddamu kusala mu luggya luno. Mu kwogerako ne Muzanganda asambaza ebyokujolwa nga Kafeero n'amujjukiza nti ate amuyita kojja nga yamuleeta ne mu kitundu n'agenda ng'amulaga abantu nga tayinza ate kumutema nteega. Nti honalibo mbadde njagala okole ebyo ebikujjaamu anti okuteesa sigaananga twanditudde nga ndi munnabyabufuzi ne siri munnabyabufuzi. Henry Nsubuga yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.